Museveni. Museveni. Uyise mirundi emeka. Mwami yose lirutaba isirwa. Muzukuru waka lechezi. Ngo msomesa lumbuye buatero kuyita. Yoweri kaguta Museveni. Saba yekera. Saba yekera. Sebu. Jinote tulimu miaka jachi nana. Sebu nyongero kujukiza. Tulimu miaka jenku mibiri. Okutandikira ku nkumi bidi. Tulooza ndi tulimu lukumi muru enda. Yoseri lutaba isirwa. Emizanyo jozanya. Nchidamu kuguno murembe. Tejigenda kukola. Echoku biliba na Uganda kusirika. Niba kutunuli laba titobaita basiru. Tulooza anti basiru. Era tulooza anti tebamanyi. Tebategeera. Olunaku lugenda lugenda kuba lumu bwe luti. Ojja kutegeera munnayuganda bulijjo atudde n'asirika. Ganda wange. Gwe kennyini omwaka oguwedde mu Okitoba nga 28. 22 mugomo. Wategeka abasajja bo. Nibagenda nebabwatula abali b'embizi. Ekoma mboga ekyanja. Simanyi bomu ate ya misumali. Simanyi bikoze bitya. Mumbeere eyo yemu. Nimuteekawo omwana omuwala. Nimugamba omwana omuwala nagamba. Yabadde ayambadde t-shirt ya Bobi Wine ya NUP. Alese nsawo eyo. Musajja abadde wa NUP nga ayambadde t-shirt ya NUP. Musajja gwe tewafunamu yadde kafansonyi. Nga we wabadde wano ng'oli ku TV kamera zikutunuulidde zonna mbozze kwogerako eri eggwanga. Mu bigambo byo n'osituka n'ogamba embizzi ezaakubye abali b'embizzi tujja kuzikwata naye bwemu yabadde yambadde t-shirt ya NUP eya Bobi Wine. Era ng'oyagala okukwata abakozi baabo ebikolobero oba linkinge ku His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert oba NUP. Bannayuganda ne bakikwa. Ne bakikubirawo. Ne weebwala bwala. N'okivaamu. Kakati ku luno olaba onyinyiikidde okuwamba abaana. Abavubuka obamalawo. Bavubuka bakuwunyira bubi. Bakutaddeko akapressure akamaanyi ennyo ku international community gy'ojja obuyambi ssente ziganye n'Ebola gy'obadde weezingidde. Simanyi Ebola 19 nazo ssente ziganye baganye okkuwa. Ngogamba nina okulongoosa erinnya lyange. Bana bavubuka bonkya abawamba, naye nina okulaga ensi nti tewali kiwamba bantu nkwata bamenyi b'amateeka. So kaakati ku okuvaayo n'ogamba nti Ssekimpi mukunzi wa NUP. Bombo kidat. Museveni. Obwongo bw'otutunira olaba bufaanana bwa full figure. Babucha mani. Babebe kulu. Handichi. Sebo omuntu n'agenda akole ekikolobero. Naye nga alina national ID, alina kaadi ya NUP. Nga alina n'ebimwogerako bimulaga mukunzi wa NUP. Naye nga yagenda naye ebukomero. N'avaayo najja embaale. N'amala n'amaliriza ekapeeka. Seven walwana muntiko kweri. Dala dala walwana musajja kwe. Oba watwala kiwedde. Umwana His Excellency Kyagulanyi Ssentamu gw'ogamba nti wa Facebook akwata bukwazi simu wa kamera bwati. Akutadde ku bunkenko tuuka ku extent eyo. Otandika okwata abavubuka abato obasigeko ekifaananyi eky'obuyeekera. Abatamanyina mundu weefaanana. Abatamanyina webasiga trigger ya mundu. Oyagala kubambazaako kikookolo kya buyeekera. Seveni. Leka ate kulimba naawe. Boyiza kutte. Tugenda kwongera okulabisa. Boyizi kya kukwata. Ate boyi togenda kutufuna. Tojja kutufuna boyi. Ebyo by'obadde omanyi togenda yola bavubuka vubuka bonna batutegeka ebisango sanga ebitategekera. Man.
guno mulembe mwagulanyi. Likinga, followinga nuwa mtwe.